kakawe kasanga tia tui igiriza kibote kalaka za kukuno mwule mtofu na choo ya gala na angi nienda kwe kakalasi kasi za wano paka angasingaze wangu mutakawe kasanga tibu mugano kutambula anga tula mwa nangi tude paka singano anajia aha mvuku kwa kuyengara kujeme la vila kilo vyani mkulu guono wajia wena alimisa kasika message receive ya ni teke ni msekele uina ichine na chogamba sobo tata singa wabaze ee na wimele bakumema angosha DJ sugru na mwaze njo kira na mwaila molekulu hivu Gamola vya maso pawe ilamu kubo katane moto kazigari nyinga tuje vyo mkwani uteka moku mimia iba kuninda kubo mbubu kama utambuze sebo umicharo vya sebi ya mwega muamu muamu asebo tate mbela yote tutuala kanyani katindi kwa mwanji na umuruji akagiri kumaze wakuna musiza kuwagini wani DJ Abuaka Yibo Tena Mayumba Nsonga che Mwanilize Kale Kale abantu abachala babalya lo mwanyi no mulungi mwanyi data mwanyi no mulungi mwanyi baba ogaka seigwe ya nyumya na abantu abo yenze munange ogaka siza daragwe na abantu abo kaka sababa bende twajira twajirwa abantu abo tebatuweza tebatuwa mirembe byajja bitya babo jukira lo wantu mama futa aha sentezo wanoga na bumwanyi tulira na babwezijja zingwako eh na tuti asule wayise tulira jukira amazi manji eh ebidiba aha banange na nonya sente na kaba tulira baba kutire munga bena kaba aha, agenda maso. Muna agemba jano nyasente. Mpulira. Nezire to mwami omuzira jisa. Yambuza mwana muwala.
okwabiraki oba ye yazisuula nedda emugamunaye baba abatantuyamakuta naye sente zikudde yangamba muwala muto sirika sirika amangu ago aha tononya kubanga ne bwe nakunoonyezaako amazzi mangi tetugenda ziraba abantu abo balina obukodyolo ngaayagala kwefunira nambuuza yabadde bakutumye gammeka kwanze ga nnusu bisatu bisatu ebisatu byokka bisatu taba yangulira ekidomola kiramba wangi kidomola damu ekidomola kiramba twajira abasajja era nangamba gatwale naye nga nyina okujja mu bakadde amangu ago free things are not really free agoba nangamba munange bwotuuka eyo ne bakubuuza ani akuwadde amafuta nti omwami omuzira kisa omulungi ampadde tuweeko n'abatayina abantu abo bonna bonna bebakugulira amafuta ago nedda baaba era nga bwe nkugambye nti omuntu yali omu naye nga wakisa nnyo era abadde alina okufuna emikwano ekimuwerekerako omuntu oyo osobola okumutulaga nsobola baaba nsobola okumubalaga naye sikyalaba bulungi wesirikire oimuvubuka mutambuze sibu oyina kyogamba ngaabasenga tebaabantu bonna batunuulidde nze ne batamanya nze ndi kapande ka seratoni siryanga ku mmere ya seratoni ndagirira bulagirizi omuli w'omu seratoni nammwe mujja mulaba abadde ali emmere ya seratoni sibutaata wetwasisinkana ne mukwano gwange ono kasozi namulaba gye yanamulabira ku katanta zinnamusiima gye namusiimira namutwakola naye endagaano ndigoolijja mu lujja lwa ssebo nenkwanjula ng'abatakansi bajjudde olimpaka nekirisi ndabira wa sande yange nnemesa okulima nkusituleko nkuwembejjeko olaba se n'akakwatira bwereere ndabakwata kunze mukwano onoosibye egaali onoosibye nte ku gaali bano saagala baviiremu awo nga mulawo ogukoma goya tegulyanga kawungu mukulu mukwasa ndabirawa neneyiba viira ddala wano genda maaso akawunta biri tewina okulaga bonna nti akawunta mwanyi n'omulungi mwanyi n'omulungi abantu kati omuntu oyo osobola okumutulaga owani abadde kakodyo nga nze njoku anti abayero mukalabudde n'akapapula mwewakeeta nange kamulabe kanguleetere yero kyebeeyi kiba kyabeeyi kyayo omukalu tafu kyebeeyi kiba kyabeeyi teriddo teriddo lensajja zonna mwenyi n'omulungi omusajja oyo osobola okumutulaga kati ndabira ddala dije nga yakulanda akayimba osobola ye baaba selekta Mentawana, mentawana, marunya switchi muse. Manalacha, yamuracha, eyamukwala yenganda bie. Siva bomu, suna bomu, mama zime. Ekalesha mwanyo. Mama, fube, amumenda bie. Apa. Zenda limbani, wafuno mubezi, ama uodubelela. Elambani, nebugende kwe, amali. Switching me to the full end of the line.
Ono ye mwami wape kuruwa mwala wange Aneti na Seje. Uwe wawo. Mwenye na mwenye. Tula kao hawa kwa sive mizimu wakukua tileko mchipa nanyi. Kwa kanamba. Sero ta. Mbibu. Mvibu kwa mutambuze. Sebo tata, na nyumyanga nesenga owe nsonga, nga muto wango anyumya ne muwala wa zobota, omusebeyi wa senga, akwate nsawo ya senga. Sabanga mpita muntebe yo, senga teye chichusa, nebwata itila chichusa, akome wonga chute. Ajene mwala wa zobota omusebe iwo amukwatile ensawu ekyalo kitegere nti enkime eronda Dije mwenye na mulungi mwakayimba Kati mvuka kanamba Kamara watu kwa mkwalite